Namungi w'omuntu yeeyiye ku kyalo Nkoowe mu disitulikiti y'e Wakiso mu ssaza ly'e Busiro okuziika abadde omusuubuzi ate munnabizinensi omututumufu Alhaji Ibrahim Muwanga Kibirige abangi ku bamanyi nga BMK omwagalo w'abangi wano n'ebweru wa Uganda. Ssaabasajja Kabaka wa Buganda Ronald, Muwenda, Mutebi ow'okubiri aweereza obubaka obw'okusaasira n'okubagiza ab'enju y'omugenzi wamu n'ekika ky'engeye okutwalira wamu. Mu bubaka bw'empologoma bwatisse Kamalabyonna wa Buganda Charles Peter Mayiga, Omutanda omugenzi amwogeddeko ng'omusajja awesezza obwakabaka ekitiibwa mu mirimu gyonna gy'abadde akola. Tubeegattako okukungubagira omuntu abadde w'omugaso eri ensi n'eggwanga lye. Twamanyisibwa ku bulwadde obutawanyiza omugenzi okumala ekiseera. Twebaza abasawo na bonna abamujjanjabye n'okumulabirira mu kiseera ky'obulwadde. Omugenzi abadde omusuubuzi omututumufu era awagidde enkulaakulana nnyingi nnyo, naddala mu by'obusuubuzi, ebyenjigiriza, eby'eddiini n'ebyobulamu. Abadde aweesa obwakabaka ekitiibwa mu buli kyabadde ng'akwasibwa okukola. Tubadde nga tumwebuuzaako ku nsonga ezitali zimu, tumusaaliddwa nnyo. Tusaba Allah abagumye mu buyinike n'omugenzi amuwe ekiwumulo eky'emirembe. Nassaako omukono Ronald, Muwenda, Mutebi ow'okubiri Kabaka. Kululwe owomumboga atenderezza nnyo omugenzi olw'enkwatagana n'obwakabaka bwa Buganda bw'ayagadde nnyo nga ye yaleeta n'ekirowoozo eky'okulwanyisa obulwadde bwa Nnalubiri. Kabaka okusiima nassaawo emisinde mu bunabyalo okulwanyisa endwadde eno. Nze bwe nalondebwa nga Katikkiro n'ankubira essimu n'angamba ayagala kundaba, n'ajja n'andaba n'angamba bw'ati, kumpi ebigambo bye yakozesa bye bino: omulimu Ssaabasajja Kabaka gwakukwasizza muzito nnyo, naye nze wendi ne bannanga abalala tujja kukwetikkirako. Kambabuulire ekyakikoze. Kamalabyonna asinzidde eno n'asaba abantu okuwandiika ebitabo ku bulamu bwabwe kisobozese abalala okubayigirako, nga wano w'asinzidde n'ategeeza nti BMK ayigiriza abantu nti osobola okukola n'ab'enganda zo n'osobola okutambuza obulungi bizinensi awatali kubalaga nti ayamba bayambe. Ndowooza abalala balemwa kubanga ab'omusaayi gwe babalabanga ababayamba obuyambi, ate mu kukola n'ab'omusaayi gwe ng'ayagala nabo beezimbe. Amwogeddeko ng'omuntu abadde omumalirivu nga ku myaka 19 kwe yatandikira okusuubula, abadde mwesimbu ate ng'abadde talyazaamaanya wakati mu kuyamba buli muntu yenna amutuukiridde mu ngeri ez'enjawulo. Ibrahim Muwanga Kibirige yakoze bingi, buli omu alina kyamuyigiddeko. Alese ebyobugagga bingi, naye osanga mu mikululo emingi gy'alese tewali guna abeerera. Okubeerera kwe kuwangaala. Tewali guna abeerera ebbanga lyonna ng'okuwandika ku bulamu bwe. Ekitabo ekyo My Story of Building a Fortune in Africa ate enkola yeebaddemu n'okusonyiwa abo ababadde bamusobya ku mirimu. Mu budde bwe bumu Bulaimu Muwanga Kibirige abadde teyeerabira mikwano. Omukulembeze w'eggwanga naye aweereza obubaka obw'okubagiza n'okusaasira ab'enju eno, nga buno General Edward Katumba Wamala, Minisita w'ebyentambula gw'abutise, n'amwogerako ng'omusajja ataddewo bizinensi eziwadde abantu emirimu mu Uganda n'ebweru wa Uganda. His numerous investments in the service industry, agriculture, manufacturing, etc. have created avenues for employment and revenue for the country. BMK Parliament egenda kuyisa ekiteeso okutuuma olumu ku nguudo z'ekibuga Kampala amannya geeyo okusobola okumujjukira olw'ebyo byakoledde ensi ye, okusinziira ku mwamyuka Speaker wa Parliament Anita Mong. I am going to ask the members of Parliament to bring a motion. Who will pass a motion and name a street BMK. Bamashek bogedde ku mugenzi ng'omusajja agenda okulwawo okuzzikawo, ng'abamu bakulukusizza ne ku maziga. Nga bw'abadde amwenyamwenya, omusajja omusanyufu, omusajja omwetowaze, omusajja omwangu, anyumya na buli omu, olwaleero ali awo takyasobola kwogera. Tumubadde tumumanyiko obugumiikiriza. Nafuna omukisa okwogerako naye wiikisi nga bbiri emabega nga tannafa, naye ng'era owulira omuntu alina obukkiriza. Saaliddwa nnyo mukwano gwaffe, muganda waffe, omwana waffe, mu ngeri zenna zetubadde tweyunga naye. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Omugenzi yawandiika ebiramu bibiri ebyakwasibwa Sheikh Hussein Rajab Kakooza ne Sheikh Runa Anoba, era wano ow'ekitiibwa Hajji Kaddu Kiberu w'asinzidde n'asaba abantu okwettanira okuwandiika ebiramu. Ekintu ekyo ne kibeere ekibi nnyo ku famire ng'ovuddewo, abantu ne batandika okulwanagana
n'olwekyo bannange mbasaba buli omu alabe ng'akola ekiraamo. Abaana bakiikiriddwa Ali Kibirige ate bannamwandu ne bakiikirirwa Hajji Muwanga ne beebaza nnyo abantu olw'okubabeererawo. Gamba abadde muntu wa ddiini, eddiini ye abadde akola ki ajyagala, ffenna wano tebali kubajjukiza swala. N'obujulizi nti emyaka ebiri egisembyeyo oba esatu Hajji Bulaimu tayina zambi n'erimu. Ezambi kyentegeeza tayina a single sin. Ndokuba mpangadde naye nze ne Ali ffe tubadde tumunaaza, ffe tubadde tukola buli kimu for the last 2 years. Nsembyayo nga neebaza Mama Fatiha. Nebaza Mama Fatiha, tujjanjabye Hajji obutakoowa. Time ebadde etuuka ne musiba mu ddwaliro, ne tusalawo bw'omukole night oba omulala akole day, nga tukyusa bwe tutyo. Ngenda kutwala osome masters. Bwe nagimala ku graduation n'agamba kola PhD, ne mugaana edda sewo, n'agamba gwe nkugobi. Ne mwegayirira, ne ngezaako n'entandika. Okuziika kuno kwetabiddwako abantu mu buliwo n'okuyita mu nkola eya Zoom, bannabyabufuzi, abagagga baakwagalana, ebibiina mwabadde yeegattira okuli ekya Hotel Owners Association, ekibiina kye yatandika emyaka 20 egiyise, abantu kinnoomu bayambye abato n'abakulu. We have lost a great leader, an investor, a colleague, a role model, but his legacy will live on in what he has accomplished. Olaba olusi ogenda n'oddawo n'oyogera n'ogaa nti singa Katonda yali atwebuuzaako ngaffe ba leaders mu ngeri y'enjawulo, twali ne tumugamba nti BMK mwongereyo emyaka 5 tukulage gw'ova otwala, kubanga abantu bali wano abandigenze ne BMK n'asigalawo. Alhaji Ibrahim Muwanga Kibirige ye mutandisi wa Hotel Africana eziri mu Uganda ne kampuni za BMK eziri mu mawanga okuli Rwanda, DR Congo, Zambia ne Tanzania. Ono aziikiddwa mu limbo gye yassaawo ey'abasiraamu e Nkoowe, era ng'ono abadde alina ebibanda bya ssente wano mu Kampala, kampuni ezizimba wamu n'ebirala, ng'afiiridde ku myaka 68 alese bannamwandu abaana n'abo babadde ayambako mu ngeri emu oba endala. Mark Jackson Kasule, BBC Terefaina, agesigika.